program fayiro kumeza kubukede TV tukulamusaako nnyo tukwebaza nnyo ogoberera program zino buli lwakubiri saawa 5 ez'ekiro nga gataliko nfuufu gaakagwa nze Richard Kayira Ssaalongo jikwanjulira tumaze kumpi emyezi ebiri nga tulondoola ensonga z'okusaddaaka abaana kizibu ekyo ekikaabya buli muzadde buli muntu olwaleero twagala tuwunzike omulamu ogwo kunzikira ku bintu ebikulu bibiri ekisooka kiki ekirina okukolerwa abasaddaasi b'abaana n'ekyokubiri biki ebirina okukolebwa okukakasa nti ekisaddaaka baana kimalibwawo mu ggwanga tambula nange kuva saawa eno 5 ez'ekiro tuukira ddala ku mukaaga ogw'ekiro e Kabunyata mu disitulikiti ye Luweero ebyo gye twalaba abaana ababiri Sylvia Ssuubi eyasalibwa nattibwa ebitundu ebyekyama ne bagenda nabyo kossa mwannyina Canaan Nkunda Canaan yasimattukira watono omuntu yabasangiriza ku ttale n'abataayiza era n'abasanjaga maka gano ga mwami Yozefu Nkunda ne mukyala we Jovia Nkunda be bazaala abaana ababiri Canaan Nkunda ne Sylvia Ssuubi omwana omuwala Sylvia Ssuubi yasaddaakibwa ate omulenzi Canaan ne bamutema ku bulago bwe yali agezaako okutaasa mwannyina ku batemu bano abaali bamusaddaaka omulambo gwa Sylvia Ssuubi baagusanga mu kisaka ku ttale e Nansaka mu ggombolola y'e Butuntumula mu disitulikiti y'e Luweero era ettemu lino ery'entiisa eryaliwo mu 2012 lyaleka abantu beesisiwadde ebitagambika abaana bano omuntu ow'ettima yabasanga ku ttale nga balunda nte omwana omuwala Sylvia Ssuubi yattibwa ne bamusalako ebitundu ebyekyama ne bagenda nabyo ate ye munno omulenzi Canaan Nkunda Katonda yasaasira busaasizi kubanga naye baamuleka balowooza afudde bambega bapoliisi baakizuula nti abaakola obutemu buno baali bajjiridde kusaddaaka mwana muwala era gwe baasooka okuvumbagira wabula omulenzi n'ava gye yali ng'awulidde mwannyina alaajana era omulenzi naye kwe kumusala bwe yali agezaako okutaasa mwannyina Mama w'abaana bano Jovia Nkunda buli lwajjukira ekikolwa kino ekyatuuka ku baana be amaziga gamuyitamu ng'era bw'omulaba. Abaana bali mulonta. Ananne mamanyina ayo omutemu gye yabasanga n'abatta abasanga ludda wa mu kiseera ekyani yali abalabirira ffe twali tubalabirira nga nze maama waabwe ne taata waabwe Baba ku ssomero saawa 7 taata waabwe n'abateeka mu ntumiggulo nagendako okunoonya emmere katonda mukyala waabwe awo mutemu yafuba otukireyo n'abasanga mu kisenyi nga balonda n'abatiisatiisa n'abayingiza mu kisaka bwe yabayingiza mu kisaka n'abatta yali omu baali babiri abatemu yali omu yabatuusa ku bulago abatwala saawa nga mumeka 9 10 mutegeera mutya nti waliwo obuzibu obugudde ekitegeera ddi akitegeera ku 12 twalinda nti okukomawo nga tezikomawo taata waabwe n'abagobererako katono bwe yasangira Canaan ng'avudde mu kisaka agudde ku kkubo ng'oli afudde Canaan nga waali naye ng'ali mbunyo n'amubuuza nga tasobola kwogera Canaan awo twamugusawo mangu n'omutwala mulago oli twamuzibwa enkeera ne poliisi y'e Luweero ng'ali mu kisaka afudde biki byemwazuula awo
abaana we baba temulira tayina tiyalekawo naye mpozi yamala okumuta namutematema muziri gwonna namulika mu kisaka ngaafudde ye n'agenda omubiri yatwala ki ebitundu bibyekyama ate kanani yamutema ensingo yasooka namutuga olwamala okufa namukyusa namutema ensingo eno naye nga talina kyeyatwala oba yalembeka musaaya olulwategeera naye ngaeyo ensingo yagitema kanani wadde engulu yabategeeza ki ku byaliwo yategeeza nti omusajja yabasangawo nga batudde bali mu nte zaabwe n'abagamba kimanyi nti ente zindiridde ennimiro kala namugamba ffe ente zaffe tezinaba kulya nnimiro n'abagamba muyiteo mbatwale mbalage nti bwe zindiridde ennimiro oli mwanyina namugamba ffe eyo tetunaba nagenda akagere omusajja ke yali akutta ekiso n'abagamba muyiteo mangu nebayitao batambulako katono okuva wano newali nagamba mukyamu mu kisaka nebakyama n'asooka kanani olinamwebasa wansi olwamala kanani nakwatamu kati kanani so yasookera ku mukulu bwamaliriza omukulu n'alyoka adda ku muto nadda kumuwala nga tukyanyumyamu ne maama ate taata w'abaana naye we yatuukira Joseph Nkunda yali ava kulunda nte zennyini abaana ze baali balunda ku lunaku lwe baalumbibwa ab'ettima aba abatuusaako ebikolwa eby'okusaddaaka era ndoza tava mukulu ono tetwanditabyewo era ddenyo sebo bulungi sebo osibyete sebo sebo mujebale kale sebo Joseph Nkunda taata w'abaana bano ebyaliwo abitottola n'ebiyengeyenge bijja mu maaso ekintu ekyo okumbeera okungwako nali nga ndunze nuva ku ssomero wali kusoma P1 bombi kati nibuba nga bukomyewo 7:00 kati nimbunona 9:00 budde munte nze ngende manoonyeza ekyokukola ki ekyokulya okiraba kati bwenvaawo nimbulikaawo munte nekwata ogundi nintambula ningenda waka nensanga oyo maama abaana oyo ningenda mukyalo okunoonya ki ekyokulya manye twali tulima nga tuli balunzi nagenda mu kasente okunoonyayo ekyokulya kati omulabe we yalaba nga nvuddewo oba yajja nga yalaba nga nvuddewo ndowooza yali andiisaliisa kati kusawa nga 10:15 najja ngaakuta ejambiya n'abagamba baayo mumanyi lwaki nte zammwe ziridde ennimiro yange ko obwana taata tulese wano mu kisenyi nakati tuli wano tutunabakuliisa nnimiro timbagambye muyiteo mangu ngaakuba wano ejambiya ku kisambi ki ngende mbalaga endimiro nga bwemugirisiza nakalenzi nikalaba kanyina kako nikakalaba nibusoberwa nabugamba nti kimbagambye tumuwulidde bwana bwakwata ekkubo ate ekkubo ki nabagamba muyitire awo ennimiro yange eri awo mugende tugirabe obwana bumukulembera musajja mukulu abukanze nabo busobeddwa bwebuti yalaba nga bujjaawo mu kasenyi abutuusiza mukabirabira nagamba mutuule amangu akalenzi nikamutunuulira nikagaana okutuula agamba nkugambye okutuula kayagawalako nikatuula nagamba nkugambye okutuula n'ogaana kyava mukwata bwati omulenzi n'atuula nga awo weyamanya nti kati abafunziza tewali teri amulaba kati yasooka onoomulenzi omwana Kanani gwoyinza okuyita kaawonawo ye twamusanze ku ssomero lya Kampala Academy ekisaasi gy'asomera kati
alimo P3 era emisomo gye gyakosebwamu olw'ekikangabwa ekyamutuukako. Buli lwajjukira essajja engeri gye lyabataayiza ku ttale ne libatemaatema ne liyita Silivu yasuubi mutoowe olwo emmeeme n'emonnyika. Tewandu munkujjako we nkutama ebbanga nnyo ndumira. Omuntu eyakola ekive kino yakwatibwa nga wayiseewo ebbanga. Baamusalira emyaka 10 egy'okutuusa obulabe ku mulenzi Canaan n'ekigendererwa eky'okumutta. Kyokka omusango gw'okutta Silivia gwo gusuubirwa kuleetebwa mu kkooti ekiseera kyonna. Numutereka butereesi nti katereke. Ekyo kiba kigasa ki? Waliwo emisango giyinza okuterekwa bw'aba tayagala, gavumenti etayagala akabaawo. Emisango weegiri gy'ogamba oyo bamusibe gino, oyo bamusibe gino, naye guno gw'okutta guno ne famire gye yatta tutukwa tutubayira bulungi. Kisaana oli naye afe agoberera ono gwe yatemula kubanga ye yalina abaana be n'abalekayo, yalina abaana ba muganda we n'abalekayo n'alumba abatali babe. Okiraba kati otereka kyoyo enkyavu eyo atadde mu famire eno agiyiganye lwokuba yamusiba addemu n'okwewaana bansiba saavaayo. Kale bwe mpulira ebyo n'obwongo bwona bukola bwe buti n'ebintu byona byayonooneka ndaba nti gavumenti teyina kyekoze ku musango ekyo. Okiwulira obulamu bwa Canaan bwe butyo bwe bwakosebwa wadde nga waliwo essuubi oluvannyuma lw'okkwatirwako n'adda ku ssomero, naye ebizibu bikyali bingi mu bulamu bwe. Abasomesa bafu bamwerabize ebyo ebyamutuukako kuba bagamba nti bikosa ebyokusoma kwe. Kyokka ate abazadde baagala asigale ng'akyajjukira ebyaliwo kubanga ate omusango gwa okutta Silivu yasuubi mwannyina ate Canaan ye mujulizi omukulu. Kati kwe kutaataagana okwo okuliwo naye katusabe byonna bitambule bulungi obulamu bwa Canaan bukyuke. Katuwummulemu katono tudde tugoberere pulogulaamu eno okutuusa ku nkomerero yaayo tutunuulidde ensonga y'ekisaddaaka baana era tugiwunzika olwaleero.